اللهم آمنهم من فزع يوم القيامة ومن هول يوم القيامة، واجعل نفوسهم آمنة مطمئنة، ولقنهم الحجة يا رب العالمين. اللهم اجعل في بطون القبور مطمئنين وإن قيام الأشهاد آمنين، وبجوارك ورضوانك واثقين، وإلى أعلى العلو درجاتك السابقين. اللهم اجعل عن يمينهم نورا وعن شمائلهم نورا ومن أمامهم نورا ومن فوقهم نورا، حتى تبادلوا آمنين من نور من نورك يا رب العالمين. اللهم انظر إليهم نظرة رضا، فإنك من تنظر إليهم نظرة رضا لا تعذبه أبدا. اللهم اجعله في ظل عرشك يوم لا ظل إلا ظلك. اللهم اسكنه في فسيح جنتك واغفر لهم يا الرحمن. اللهم اغفر لهم وتجاوز ما زال. اللهم اعف عنهم فإنك الكائن ويعفو عن كثير. اللهم إنهم جاءوا ببابك وأناه بجنابك، فجد عليهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك. اللهم إن رحمتك وسعت كل شيء، فارحمه رحمة تطمئن بها نفوسهم وتكر بها عيونهم. اللهم احشرهم مع المتقين إلى الرحمن وفداه. اللهم احشرهم في زمرة المقربين، وبشرهم بروح وريحان وجنة نعيم. اللهم احشرهم مع أصحاب اليمين، واجعل تهيتهم السلام لك من أصحاب اليمين. اللهم بشرهم بقولك كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. اللهم اجعلهم من الذين سعدوا في الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض. اللهم اجعلهم من الذين سعدوا في الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض. اللهم لا نزكيهم عليك، ولكن نحسب أنهم آمنوا وعملوا صالحا، فاجعل لهم جزاء الضيف بما عملوا، واجعلهم من في الغرفات آمنين. اللهم إنهم خافوا مكانك، فاجعل لهم جنتين ذوات أفنان بحق قولك، والمن خاف مقام ربه جنتان. اللهم شفهم فيهم نبيك ومصطفاك، واشرهم تحت لوائه، واسقهم من يده الشريفة شربة هنية لا يظمأ بعدها أبدا. اللهم اجعله مع المتقين في ظلال وعيون، وفواكه مما يشتهون، ويكون مع الذين يقال لهم كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. اللهم اجعله مع المتقين في مكان أمين في جنات وعيون، الذين يلبسون من سندس واستبرق متقابلين، كذلك وزوجناهم بحور العين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. اللهم اجعلهم في جنات الخلد التي وعد المتقون، كانت لهم جزاء ومصيرا، لهم ما يشاءون خالدين فيها، كان على ربك وعدا مسؤولا. اللهم انك قلت وان للمتقين لحسن مآب، جنات عدن فتحت لهم ابواب، متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب، فإنهم قاصرات الطرف الأتراب. هذا ما توعدون اليوم الحساب، إن هذا لرزقنا ما لهم من نفاد، ونحسبهم من الصالحين. فمن عليهم بفضلك يا رب العالمين. اللهم بشرهم بقولك، وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات، أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرات الرزق قالوا هذا الذي رزقنا من قبل، وهم به متشابها، ولهم فيها زوال مطهرة، وهم فيها خالدون. اللهم إنا نحسبهم صبروا على بلاء الدنيا فلم يجزى، فأغنهم درجة الصابرين الذين يوفون أجورهم بغير حساب. فإنك الكائن، إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. اللهم إنهم كانوا لك مصلين، فثبتهم على الصراط يوم تزل الأقدام. اللهم إنهم كانوا لك صائمين، فأدخلهم الجنة من باب الريان. اللهم إنهم كانوا لكتابك التالين، فشفر فيه القرآن وارحمهم من النيران، واجعلهم يا رب العالمين يترك في الجنة إلى آخر آية قرأوها، وإلى آخر حرف تروها يا رب العالمين. اللهم إنهم حج بيتك الحرام، فأدخلهم الجنة دون سابقة العذاب ولا مناقشة الحساب. اللهم ارزقهم بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة من القرآن كلامة، وبكل آية من القرآن سعادة، وبكل سورة من القرآن سلامة.
المحدود في ستر المحفوظ وطرح المنضود وظل الممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة اللهم اغفر له يا رب العالمين وتجاوز عنه يا رب العالمين وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه اللهم ارزقنا قبل الموت توبة عند الموت الشهادة وفي القبر مونسة وعلى صراط نورة وفي الجنة رفيقة وبعد الموت الريح وريحان والجنة نعيم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم طور أعمارنا وكثر أرزاقنا وكثر أولادنا واصلح أحوالنا واحيي شبابنا واحفظ بناتنا واصلح نساءنا واصلح قاداتنا وانزل الأمن والبركة والاستقرار والطمأنينة والسلامة في بلدنا وفي جميع بلاد المسلمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد دعوة فيها سبحانك اللهم أنت فيها السلام وآخر دعوة الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسمو نبنيامو أبقيني وفمو الناك وصدي إتبولي لنو wal mukshaku no kwaliza ngamuze la tabarak wa taala asasiye asonyiwe iradiremu abasiramu bonaga batambula nenga bakuru babo olwayo kuliko ebola kuba yo sira lero ku bakuru babwe kuliko omusajja bena ku kakasoko nga byomya kumanya atali ateli agatama mugeri enjawulo kisobola kitiibwa ennyo omufuti waffe omusukkulu munabagenyi baffe mwenna wali wano basobozi balukisa okubategeeza nti eddwaliro yatandise dda ku makya naye twewaddaawo uganda sheikh yasin abbas kiweewa yagikulembedde nga waliwo ne sheikh muhammad sebulime mutawaate ekyenjawulo ennyo ekyabadde ku muzaata era nga bwe yali ow'enjawulo eddwaliro yatandise ku lunaku lwakutaano olwokutaano twasoma eddwa ku lunaku olwomukaaga jjo twasomye eddwa endala ekisooka ku makya sabaha twataddeko mbataddeko omusika abako mujja kubalaba twataddeko ki kino nziramu nekibuza amasawulumyolwaki buli muntu yenna akigendere twataddeko ki omusika abakuba ekika bataddeko omusika wa sheekhe omuzaata olunaku lweggulo era olwamaze eddwa ne tugisomeera yakulembera mukadde waffe sheikh abdallah mpiima akasambe tegerekese bulungi olwaleero ekiro bannatariika basuze wano era nga babombojjera abba ebigambo nga bakwegayirira asujiwe omusajja oyo olwaleero ku makya esomo etugindidde nga bamujalye naku lwayo mukamaffe embuga neyokitibwa josephine mufti ne mukadde wa sheikh alifani ne nyirisozi luno basiima omukulu gwa sheikh muzaata gubeere wano muyinza okwebuuza lwaki guli wano lwakitegubadde wano baga nti enkolokoma y'obusiraamu eno tebalina kirala tebasobola kugiwa okujjaku okuteeka omukolo wano ku kitebe ekikulu ekikolebera obusiraamu ebaana nabwe kiteeno state funeral si mukolo gwa bulijjo state funeral yetuliko olwaleero kabaffe embuga yagamba nti abebyobufuzi abazira baabwe bajjene babakubya emizinga nsanvu okudda waggulu talina mizinga ne mufu talina mizinga yali asobola kukubira muzaata okugjako okuleeta omukolo ku lusozi luno netubayita okuva emashariki n'emagaribi mujje mubeewo nga twegayira allah tabaraka wa taala asaasire omulunzi w'obusiraamu basebo ne banyabo programu ngaekyatambula egenda mu maaso kyate asiri ono yasiri bakasambe asobere aza kuran bir sabe ezitandika ekitundu ekyokubiri bwamaliriza ate tubatwali mu kyokusabiri rahmani naye mbasaba nobwombeefu obudde
ngalumulaba nomukolo ngalumulaba uyakwati wo mukiso kwata kumuzira luno okozeso de o kana ibola bandi webusani kali ngamba ja katikeo ndi kuwade dakika wezi nika wali tusaje wavunaziwa muyigize wabuchimisho ndaje ja kula bandi wanwe wasana akumara so ega ya no wechi no wechi nechiwa chuna buli omuchalina kwata kumisera nga oweri kwa kuzisho yasi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون Chairman of Chico, Kurama Seka, Uganda,
atenga group president general wa Juma Zukuri muzimu group in Uganda uchi wanyo katikiru wa Uganda na mgenye wa firma na mkolo nga mkola wa bunge rukutambula ilanya kwa matusa kwa ulichimu kusizira kuchiko testezi na watestezi ito nga nchimaze nkola ya free ya waka ukadimu teri duwaji ugenda kusoma nuhiti mana nukadu jikati misira kusaya kwa chitive na biyo na Muhammad wanji teri duwaji ugenda kusoma nukadu jikati misira kusaya kwa chitive na biyo na Muhammad msali na nyomu tume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zana wenchi utiko utesitensi ulenze khalifa cheyo nono subhana zana mungu awaba mwenye wabu hili mchimwanyi ne mungu wa bronze je wa mwarero abasa yo wichi wa nabii na Muhammad wa maliza ndine sentero mkoro kuno wa haji Idrisa Kawama ne kodi komiti yo na baba bantegeza chimuku chimu chembazi zako Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi sallallahu alayhi al-jannatu wa na'imu ويسلم ويبارك عليه بسم الله الرحمن الرحيم أبتدئ الإملاء باسم الذات العليا صلى الله عليه مستدرا فيض البركات
صلي وسلم عليه. ابن مبارك بن سارق بن معد بن عدنان، وهذا سرق نقمت فرائده بنان السنة السنية صلى الله عليه، ورفعه إلى الخليل إبراهيم أمسك عنه الشارع. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقة
Kasulia mkaro okuveka mbugu
ngamuye musajja osekuza kali musajja yejira njuvu naye yatuusedde wano era wedde akulindiridde esaawa ebwe neetuuka n'omulaba ne jjajjaffe owessika yasowani gye buligi era shekuzata mweyavanga emirimu gyenosekakuzata teyakolanga gya busiraamu gyokka kale ngaakwewunyisa neeyo bye bamwogeddeko eggulu nga tumaze okusaako omusika nokandi omusajja teyeerekerezanga kale munene aba munene bwate wafa mukama wange nsaba osiime kusinzira ku nteekateeka gye bakoze mukadde waffe depute katikkiro wa buganda ye katikkiro katikkiro wa buganda aliwo wano owekitiibwa gye profesa twaha katigwa mukawaase atusomba kabwe kubanga ayina emikolo emirala era waliwo n'omuntu gwebategeezeza hajja wabaana takuba afiiridde omwana mukazi mukulu bamubeire okugenda okuziika naye saawa eno nsaba mukadde wafe katikkiro atusomba kabwe bwabumaliriza insha allah ate nja kuba buli olukiko otesetese nabateesetese mu ngeri ey'enjawulo oyayingirayo mukadde waffe khalifa wa tariika atwala east africa yonna sheikh ali suleimaani mundu nga bwafuna waatuula mukadde waffe buyo atuuka الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم مكد وفي مبوغا دكتور الحاج قسم النشرينج wamu ne Sheikh Alifani omulangira omukulu w'ekifo kino sebosipe mufti n'omumyukawo wamu n'omukadde waffe Sheikh Abdul Munaaloba ba district kali n'abasheikh abakulu mwenna abaliwa owekitiibwa Muhammad Ssekimpi omumyuka wa Katikkiro eyawummula omuno wekitiibwa Miss Kakomo n'abakulembeze b'emmengo abali wano abalala abavudde ku luyi lw'e Kampala omumeti ya Kampala ninga alengedde ku minisita Hajjat Kabanda jajja omutaka mukalo saba abantu bakumi enye nga luba owesiga Russell Mambo wamu ne katikkirowo n'abakulu mwenna bavudde mu kika change of bahaji ne bahajat bannabyabufuzi abalala abaliwa naye ngeri y'enjawulo ab'enju ya sheekhu waffe muzaata abantu ba Katonda mwenna assalaamu aleikum wabarakaatu neeyanziza nnyo okuweebwa omukisa guno okutuusa obubaka bwa gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka omukolo guno n'akayiga wena bagamba twaa wayaasi obatwaa kawaasikegete abasenga banavungula nayeozaaliwagambatwakawaasi kozi kale wakisomere wano wakayimba wekogerede kutwakawaasi naye eyo nga mimaze komwange embuga tweyanzizanyo tweyanzeege
kubanti tuli kusoze uno batujukira ebolo bayosira saba Allah subhanahu wa ta'ala asoniwe Sheikh Muzata ebyamusoba ko yasobya amutere kitanga bakuliye amuweja na Firdaus era kitegeddeko nti omukolo gwe tuliko ngoziteeko nti duwa yakusalira Sheikh Muzata kuliko okulaga omusika wa Sheikh Muzata era tewali nsonga lwaki jajja asituse mu ngeri gy'asituse jajja mukalo obukulu bw'ebika tebumanyi ddiini kuba tukimanyi bulungi nnyo ne nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalina ekiki ekika kye awo nno tubeera bagumu nti ngoteeka ebikozanga bye yakola teyalekerera kika kye yajja ninge abejo babali wakukubira Sheikh Muzata engalo ebuweerawo mwongerebuye olwekyo fenna kati abali wano tuli baaki banjovu tekiri kigaana kubeera munnaddiini n'oba nga weenyumiriza mu kiki kikaakyo tetuliko olwaleero kikulage nti kisoboka ate kakawyo n'ekika ekirala looza b'ekimala wanowebuli omulabo bwe muli onakubajo nawulire ku leediyo nga bafaala bakulembeddemu okusabira jajja ow'ekima mugema erwaga mu lutikko nembula ne jajja mugema nga naye ayogera nti alisaba abakasozi kibuli okusaba okuddako okusabira ekika ky'ekima kubeere kibuli obuyinza obugabawo sibulina nayenawulidde ayogera nti alisaba ekyono kitegeeza kyongera okunyweza omukwano oguli wakati w'eddiini n'obwakabaka bwa Buganda era tunaatambula bwe tutyo tujja kutuuka wala ng'abantu basazasajja kabaka awo sijja kusukawo nja kusaba Allah subhanahu wataala anyweze Sheikh Muzata namwe abazze nga muli kukinyusisa kusabira Sheikh Muzata ayanukule edduwa zammwe zonna zigende eri Sheikh Muzata ayi Katonda kuuma musaza ne kabaka assalamu alaikum wabarakatu. فقلت له لما تمطى بسربه واردف اعجازا وناء بكلكلي الا ايها الليل الطويل الا انجلي لصبح وما الاصباح منك بامثال رحم الله امرا اعد لنفسه واستعد لرمسه وعلم من اين وفي اين والى اين جئت لا اعلم من اين ولكني اتيت ولقد ابصرت قدامي طريقا فمشيت وما زلت اسري في هذا شئت ام ابيت كيف جئت كيف سرت كيف ابصرت طريقي لست ادري ولماذا لست ادري لست ادري ان الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس
ولكن بفضل العلماء، حتى إذا لم يبقى عالم اتخذ الناس رؤوسا جهالا فأفتوا بغير علم وضلوا وأضلوا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. كتب في مبكى كما وفي سوبر سبريم مفتي كما وفي شامان وهيئة كبار العلماء كيقول المانجمنت يقول نكتوى لزوامو أبزانا با الله أبدو با الله فماما لبتاتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musoni wenyo okutandisa ebigambo byentandisiza. Ebigambo ebyo nasazeewo ntandike nabyo ebeere dedication eri abasomesa baffe abatusomesa ku madaala aga wansi nga mukadde waffe Sheikh Nuh Muzata yali omu kwabo. Nsanyuse nnyo mu ngeri y'enjawulo bwe ndali munywanyi we muhadhara eno Sheikh Idris Ahmad Kasujja ng'atudde ku sayidi awo nekakasiza ddala nti ebigambo bino kituufu bye nnina okutandisa nate. Abatabitegedde muyinza okunsonyiwa obutabivuunula naye eyo ye levo bakadde baffaabwe gye baakiteekako. ndandise ne hadithi y'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ng'eyogerwa Abdullah ibn Amr ibn al-As yayogera ku kiyinza okuba nti katyolede kye kiriwo. Yagamba nti samitu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nawulira omubaka wa Allah ng'agamba إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس. كاتون لا تقول كمانيا نابو كولابو وانا اقسم سيسي نابو جامو بانتو ولكن بقبض العلماء مو جامو كمانيا مسوسايتي نجامو اميو جامو ماني ناجيكوالا حتى إذا لم يبقى عالم وكتوس السيرة أما تقول بابي لانا تبين مني اتخذ الناس رؤوسا جهالا أما تقول مفاتان كوفنا وهي كسركاوي وسئلوا نوغسانا قبل كسيا وما بوزي بوزو نقول بابي الدمو نيجي النقو فأفتوا بغير علم لبابي الدمو نتبسينسي يقومانيا ekigirira babalu bannanyini kubiddamu ne babula wa abalu n'abo abaali babuuzizza ne bamaliriza nga babuuzizza. Generation ya Sheikh Muzata bw'etandika okuva mu society wabaawo okweraliikirira nno okwa nnamaddala era mukama wange embuga nzikiriza kano nkayiseewo abawalimu we mutazaale bawalimu obwalimu bugenda abawalimu kasita otuula emabegawo nga teriiyo akufaanana obwalimu bugenda. Ekiseera kijja kutuuka ng'olina amadhabu g'otambulirako era gozengaotambulirako naye olw'okuba nti watraininga muwalimu gw'oyagala mutambule naye ojja kuba muhadhara eno emaaji bakola birala. Twagala okusaba الله سبحانه وتعالى ساسيري مكادي وقت الشيخ مزات وماجي للشوني ياوي تيقوم كتو يجلس ابو وليمو نبس ازو وليمو باز تو يجلس جينا للشوني كاتيري وقو تيقا باتونا مونكو بانا باسا سيدي وينسو قو باتو نولي رانغا باي نبي تو بيجي نغا بيسا لكن تو اكسو كيرا دان ومفنو متاكا يانا بو ku nsonga yonna gye bamanyi obulungi nti nsonga khilafiya abamanyi bajawukanako
bakuliyetinga ennyumba bbiri esooka bagiyita daaru arkam yemumanyi omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama gyeyatuulangamu ne basahaba ey'okubiri edaaru nadwa abakuraishi gye baatuulangamu okuwakanya omubaka kati ne bakkira buli muntu yenna gwe batakkiriziganya nabo ku nsonga eyo ne bamuyingiza daaru nadwa bo abatuukirivu abatukuvu ne bayingira daaru arkam kati ne batandika okusoma aya ezimanyikiddwa obulungi mu qurani nti aya zaasomerwanga bantu bashiriki zaasomerwanga bantu bawakanyi ne batandika ozisomera bannaabwe abali mu kisinde ekimu ekya la ilaha illallah muhammadu rasulullah nti liyahalika man halaka an bayina wayahya man yahya bibayina abazikirire abazikirire musiraamu munno kugamba azikirire نبوغيناكو انت وقدمنا الى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا انسونا سبتا كيلس كان يكون عملا بغا انت كتونا غير ابو سيكو اتا اميني مجد نجونا بفوري انتو يكون مونتا نا يه روحي تبا سومي ايه بلالا اتنك فتوا قسانت بيه بتوف روحي تبا سومي حبيبيا نبي غامبا انت اذا اجتهد الحاكم فاصاب فله اجران وإذا اجتهد فأخطأ فله أجر. لماذا تبقى كما تنسونغا غازينو زي فريمور واريرو نسونغا ماما جبازا وكانامو أتنى برينسبي ما نيكي دوا انتي نبي صلى الله عليه وسلم يا غامبا ومونتو على فوبانا أتوكب كتوفو لأن الشتوفو نبانغا شتوسيكو أفنين بي ربي نراتوي على فوبانا نبانغو بولا وكتوسيب كتوفو الله موين بي ريم Ezubiri ibn Abdul Salam mukadde wange Dr. Sula amwesembesanyo yagamba nti hadithi eyo ekakasa assawabu inda Allah ekituufu Mungu subhanahu wataala yekka yakimanya ekyokubiri kye bakola bagendereza ddala empisa mu kumanya ne batandika okufulumya fatwa ezitali mu kutya Mungu kale wa Supreme Mufti abasinga okutegeera bagamba kunna naakudu abnaana ila imaami maliki twatwalanga abaana baffe wa imaamu maliki bamusomeko lakin liyataallamu minhu ladab qabla alilmu basatuka muyigeko mpisana tubanna bakuyiga erimu ye nene mu ngeri gye tuddamu abantu esaanye okuteekebwamu empisa abamanyi babiri mu bamanyi ba Jazair Algeria bonna bakuukutifu abaana baabajja ne bagendewo omumanyi asooka ne bamugamba nti inna abaana yaakulu nasiyan fi ramadan taata waffe bambi yali akulidde emyaka ng'alina obulwadde bwekwerabira kati ng'emisana alya eswala zisaala n'atamanya asadde mmeka kati ne batuuka ewoomumanyi omubamuyita musafe isimaili n'abagamba nti kitamwe majinuunu omutwe gwayonooneka dda takakasibwako okusiiba kubanga okusiiba omuntu alina okubanga alina amagezi kitamwe mulalu abaana be bamu nebagende ewoomumanyi omulala bamuyita fahir ayat akalat ne bamubuuza ekibuuzo kyekimu n'abagana nti nedda abuku mariifu kitamwe mulwadde era nze ndaba antufimu lahu fi kulli yaumin miskin mumulisizengayo buli lunaku mubeere nga mulisizaki kundi omumaskini omu omumanyi yasooka okuwa fatwa yakaaba era yakola statement egamba nti alfatwa kabula an takuna fatwa fahiya takwa nga tonnafulumya fatwa yonna tya allah mu fatwa eyo kubanga omumanyi owokubiri yagamba an uamilahu muamalata almarid okuyisa taata w'abaana bano negamba nti mulwadde khayru li an uamilahu muamalata almajani kinene okuddira taata w'omuntu n'ogamba nti mulalu naye nga byonna bisoboka eyo karakita ey'okubiri
katonda agamba ne Muhammad agamba toleto mmanyi gunji nene beerabira kyalo omukadde yabuuzako omumanyi omu ekibuuzo omumanyi ono n'amubuuza ufti laka bilkitaabi wassunna au bifiqhi malik nkuddemu ansayo ng'asinziira ku Qur'ani ne sunna oba nkuddemu okusinziira ku kigambo kya malik kyalo omukadde yali mugezi yamugamba nti afti bikalaami malik namuwa okusinziira ku kigambo kya malik lianna malika kana afqahu minka bilkitaabi wassunna sallu ala nabi kubanga maliki bw'otayagala kusembeza bweyali okusinga okutegeera Qur'ani ne sunna era kwayogera ebyo yogera buganda Qur'ani yakkira mu luwalabu omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayogera luwalabu kati bw'ojjako sirisira yaba mayogero sigazaki kande wange mbuga sebo musajja bwe tuliko ndowooza ffenna tugasse nzijukira bulungi mukadde waffe sheikh Anas Kalisa ng'afudde omusajja oyo ali wala ebigambo bye yayogera byali bigambo bya muzira yayogeranga ebigambo la yakhaafu fillahi lawmata laa'im nga bw'ayogera tatyali agenda kumunenya samukkirize abakuliriza tulangirire olunaku luno ti olunaku lwabazira nga bakulembeddwa mukadde waffe sheikh Muhammad kubanga abazira bonna ab'obusiraamu baba ne kalakita emu kasita amanyi amazima aganywererako atagafiirako ani agusagusa muzaata mukalakite kisoboka okuba nga sheikh Muzaata alina parole models bangi byalabirangako mu buzira obwo era nga mmaliriza ebigambo byange kambawo ekyafaayo kimu eky'obuzira buli mulembe gwonna mu buli nsi yonna wabaayo falaayo waayo naye ate era mukiseera kye kimu buli falaawo alina musa we tebiseera nebibeera nga bitambudde bitya likulli firawuna musa ekyo temukibuusabuusangamu obudde nebubeera nga buwaguye butya kubanga bwala kubagamba nti olunaku nti mahma twala llailu fala budda min tuluuci lfajiri ne bwolabanga ekiro nga kiwanguye kitya era fajiri etuuka omulembe gwa falaawo wa egypti yayina omukyala ennaku zino abakyala ebo bayita bamaama saaluuni omukyala oyo amannya ge tegakwatibwa naye ekikolwa kye ekyowobuzira kyakwatibwa kana tusamma mashifatu binti farawun yalinga yatereza enviiri z'abawala ba farawo mulubiki naye olunaku lumu abasanirira enviiri fasakata lmishtu min yadiha ekisabirizo nekigwa okuva mu mukono gwe falamma aradat antaltaqitahu bwe yayagala okukijjamu wansi qalat bisimillah yagamba nti mu linnya lya katonda baneemukkirize waliwo ebintu wadde mu mbeera eya bulijjo nga tubikkiririzaamu naye nga waliwo wootabyogerera ne mu lubiri lwa firawuna okwogera bisimillah era omuwala eyasooka okwekanga gwe baali atereza enviiri n'amubuuza nti ataaniina billahi abi bw'ogamba bisimillah ogamba taata katonda omuwala ono ekiseera ky'obuzira kituuse yagamba nti ani billahi rabbak ntegeeza katonda eyakutonda warabbi katonda wange eyantonda warabba abik ne taata ne katonda wa falaawo kitaawo wa rabbul khalaiq ajmain ekiseera kituuse freedom of expression eveeyo omuwala yamubuuza mbitegezeeko taata bannange twogera ku falaawo
كبيرة دي أنا ربكم الأعلى أبقولي بزي وغطى فوزي نيوانا بوانو قواتي بوني لزا فاني فراو يلي يتاو نيو لي فراو أباني موساو السنة جاتو كومونا ناقيني وفراو نامو تكزاما ويلي نبا يتاكا ولا أخو كما مسارو نموزو تكزاج جاء أعني بالله ربي ntegeza katonda wange warabuka ne katonda wange omukyala oyo yalina abaana basatu farawo yalagira abasajja be bafumbe butto ne bamutokosa bulungi okutuuka ku highest boiling point ne baleeta omukyala oyo n'abaana be basatu n'akwata omwana omukulu yatandikira waggulu yakwata omukulu kubo n'amuteeka ku mumwa gw'eppipa ng'etokota n'amubuuza nti otegeezezza ki fatabatata alhaq yakakasiza ku mazima n'agamba ntegeeza katonda n'akwata omwana n'amusuula mu ppipa ya butto amagumba ne gaseeyeeya kungulu bw'akwata omwana owookubiri n'amuteeka kuguli ya butto waggulu ku ppipa n'addamu n'amubuuza ekibuuzo kye kimu omukyala n'amugamba ntegeeza katonda wa waggulu omwana yali asembayo kaana bavuyan yali mwana muwere ng'akyayonka nga tayogera ekituufu bwe yakwata obwokusatu omukyala ono tabaddaddat omukwano gwa maama gwajja ekisa kya maama kyajja n'atandika okuba ng'addirira ebigambo abirumamu tabirumamu okutuusa omwana ono الله سبحانه وتعالى نعم واتوزا نعم كابنت يا أمه ماما قولي الله ربي قاما تكتوند وغي كتوند ورب أبيك يكتوند وقفرعون نكتوند ونبو واتو ونبونا فراو أمشالا كستيبن إشغام بيشو ناس ولا مومانوي إشاك دي لأني ماما نينا بسانياو أو بيبا زيلا أمبكا محمد ولجند الله الإسراء والمعراج أتامل على جبريل وجد مسكا لم يجد مثله يفنى كوك تكولي دعاك ناموزا ما هذا ويعني جبريل يا مغامبا هذه رائحة مسك ما شفت بنت فرعون أكاكوك ولد كيكون شارو يدوم شارو مسيا kama wange mbugana maliriza n'ebigambo bibiri mumbe eno ejja kutereera bwe tunaakwata abantu abasaanidde ne babeera mu bifo bya sitegeeza okusaanira okw'okungulu ntegeeza okusaanira okw'omunda mitima omusajja omu yazimba organization ye nga y'amaanyi naye bw'alaba emyaka gitambuddemu n'ayagala okunoonya omusikaawe n'ayita abakozi bonna n'abawa empeke n'abagamba nti mbawadde emyezi ebiri mugende musimbe empeke ezo anajja n'omuti ogusinza okuba nti gwe gwa waggulu yagenda okunsikira bagenda buli muntu n'asimba bagenda okulaba abamu nga tebimera olunaku erwatuuka mulindwa abantu bangi bajja ng'emiti gikuze naye bambi waliwo omusajja omu misikiini ye yajja ne kapooti nga temuli kirimu CEO bw'avaayo yakwamba nti ono ye musika wange aleese pooti etaliimu muti gonna ng'egya abalala gyonna giri waggulu bambi nomumusekerera nga bamusekerera CEO bamugamba nti bwowaayo yawukanye ku ndagaano kubanga watugambye aleeta omuti ogwa waggulu yabagamba nedda empeke ze nabawa zaali nfumbeko zaali tezisobola kumera ezo ze mwateekayo zaali zammwe bulijjo nnoonya musajja wa mazima kamwange embuga ekyokubiri tusiime n'ekyo allah kyatuwadde bwe tutasiime ensi eno katonda agenda kugiteeka mu maaso gaffe tugigobe nga tetugisanga yagala malirize n'ekyafaayo
bakiyita ekyafaayo kya 99. Kabaka yayagala okumanya obukkufu n'obumativu bw'abantu be. Naye omusajja ng'omusajja amaze mu bwavu okumala ebbanga n'amuwa dinaali oba gamba pieces za gold 99 n'aziteeka mu kasawo naye kungulu yawandiikako 10. Omusajja n'asitula akasawo okugenda mu bantu be ne bazibala kungulu kuliko 10 munda nga mulimu 99. Omusajja yamala ekiro kiranga ng'akolimira omuntu eyabbye dinaali emu. N'asitula abantu be bonna bagende mu kkubo banoonye dinaali ebuzeekemu. Kabaka agenda omuyita nga musajja munakuwavu nnyo. N'amugamba kiki? N'amugamba wampadde 10 ndabawo 99. Muganda wange, mukadde wange, ebyengera by'olina bingi, siima n'ebyo, leka tukaabira ekyengera ekimu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. قد وفي مغا مغول وفي Supreme Mufti wa Uganda n'abanene mwenna bali wano. Oyabadde mukadde waffe Director wa Sharia mu Uganda. Era mukama wange tusiima nnyo ffe abali eno Hayat Kibar abantu be yatulondera nga tukyalimu emisaayi emivubuka bwe gityo twongera okuguma n'okunywera nti ekintu tujja kukitambuza paka insha Allah. Mukama wange nsaba okkirize obutongole abantu bano mategeeza okutuuka kubeerawo kwa minisita wa Kampala ng'azze mu linnya lya gavumenti Hajjat Meesa Nabbengo Kabanda waali wano mu linnya lwa gavumenti eya wakati n'abalabufuzi abalala bangi bangambye kansala Zahara Lwirika gyali eyo n'abalala nsaba n'abalabufuzi bano ba paalamenti abaliwo mbimukeko ekitiibwa Mbuga Abalabe n'abagenyi abalala bonna abaliwo tukikola omulundi gumu. Oli Muhammad Mwanga Kivumbi wa Butambala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wa Kawempe North. Ona mbotele si nyeko ya chiki ya machi ni East One. Aha. Mkama wange, mea uwe Kawempe, seka mzata jawadzali wa jawadda wanga alida. Emmanuel Sendoji owe Dembe na yu wali yao. Yategeza mkama yu mkansu jiaka mwalu kutuza mkama kuma kuwa gali mwalu Kawempe Division ya luze mwalu kudolo mneo uluveka uluva msenta wakati ya wais ugende kazo na alutuma Nuhu Mzata Road. So mkoze sigambo chinene mkama anga insaba timu ya bakuruba masomero wano watu batukozo mwini mwenene nyo abaliwo basobole okuyimuka batole ku salaamu kubanga omulimu guno baagutaddemu amaanyi mangi. Bakulu b'amasomero gaffe ag'abasiraamu kama waabwe wuuno wano ajijjamu ebuwembo tebaagala nkiddemu n'ogwokubiri n'abanno abalala bali eyo Haji Ibrahim Lule w'eggombe Ruhanika Ssekasanke we Kalinabiri Bakari Kabuye we Wakataayi ono wakitiibwa nnyo Jamiru Buwembo Ssentebe n'eno Kiseka Kayiwa Wanaka Kini sorry wa Kini wali wano mwami Idrisa Kizito we Lutengo alayhi wasallimu taslima. Madihi fika fauka ihtimali وحبي لا يحيط به خيالي أموت فداء حبك لا أبالي لأنك أنت أكمل من كمالي وكل منادي وكل
وكل منادي أنك تحتويني بحبك يا محمد في زحامي. اللهم صل وسلم وبارك عليك. وأنت من البداية للختام أمام الله تشفع للأنام. اللهم صل وسلم وبارك عليك. أكاد أراك أكاد أراك أكاد أراك في البلد الحرام. اللهم صل وسلم وبارك. سراجا يقف في أفر الظلام. اللهم صل وسلم وبارك. أكاد أراك يوم البدر تذهب أبياء لا تخاف من الصدام. اللهم صل وسلم يا محمد. اللهم صل وسلم يا محمد يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ملائكته يصلون على النبي. اللهم صل وسلم عليه. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهود الأقوال المروية صلى الله عليه توفي بالمدينة المنورة أبو عبد الله. اللهم صل وسلم عليه. وكان قد اجتاز بأحوال بني عظيم من الطائفة النجرية صلى الله عليه. ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشقوه. اللهم صل وسلم. ولما تم على وجهه تسعه اشهر القمريه صلى الله عليه. وهذا للزمان ان ينجلي عنه سدى. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحضيرة القدسية صلى الله عليه. فدخلها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سلام صلى الله عليه.